Mbalamu sizako mwena abalaba video eno. Ono mainga jembe jenro kabona awo mutonzi. Ndi nzalwa ye coach eno Erakai. Kale mbakulisa enaku enkulu mwebale kutuka mu mwaka. Wewawo mwebale no nebwagala emiyo gya bajjajja mwe. Subscribinga YouTube channel ya Feno kabona mainga jembe, likinga video eziliko, sharinga videos za fe mkwano. Emisomo mingi ejiri ku mukutu guno, bambi mugenda ngo oyitamu, genda ngo okebirako titles, eddagala ery'enjawulo, emisomo egy'enjawulo naddala ku lubaale waffe oluberyeberye, keberako. Kakati ba mikwano, waliwo ensonga ze njagala twogereko. Tugenda kusomesanga emisomo mingi naddala ku nnambiko za bannange bulamu y'abantu nga bamwerimbiseemu bangi abavuunuzi b'ebirooto. Mumanyi nti ensonga z'obujjajja tulongedde okuzikuba okuzibutikira kwegamba okuzitemerako ettaka. Jjukira ssebo oba nnyabawuliriza odieno. Omuntu yenna omuvunuzi w'ekirooto ku mukutu gwonna nga tannakuvunula kirooto kyo, oyina okukakasa nti jjajjaawo omuntu akuvunula ekirooto yamukkiriza. Si buli muntu muvunuzi wa birooto nti alina kuvunula buli birooto bya muntu. Nedda, ebirooto bino jjajjaawo alina okubanga yakuwa omuntu yennyini jjajja gwe yeesiga era gwe yeekakasa okuba nti asobola okukola ki, okukuvuunulira. Naye mmwe muli ku mikutu egy'enjawulo, buli lw'owulira nti onavuunula kino onavuunula kiri, kati waliwo omukutu gwe mbaddeko ogumu ne ndaba olinga vvuunula ekirooto ky'omuzzukulu. Weewaawo nti mubaddemu obubaka obwogera ku bulamu, naye omuvuunuzi amaliriza ng'agamba ono nti genda ettanda obike Kabaka Bulamu. Kyokka nga temuli mu kigambo mu bubaka kyogedde nti jangu ombikke. Ate era bwe kibaamu nti jangu ombikke, Kabaka Bulamu ayina okukakasa nti akulaga. Bw'ogenda ettanda genda otya. Jjukira abantu abasinga obungi mu lubaale wa ffoono gwe tutambuza. Tutambuza ebintu bye twasangawo bajjajjaffe bye baatambulirangamu. Ate nga tukimanyi nti bajjajjaffe baasobya era baakola emivuyo mingi mu lubaale. Naye ssaawa zino bye bintu ate bye mutambulirako. Y'ensonga lwaki osanga nti bassenkulu b'abaana bajjajja b'abaana abalubaale oba abakkirwako obuyinza obw'enjawulo tukubaga n'empawa. N'osanga nga maanyiga jjembe bye nkugamba omulala abiwakanya. Nga naawe by'ogamba ate bwengezaako okubigolola n'olaba nti nninganga ate akwonoonera omulimu oba nninganga ayonoona future y'abantu bo ku mukutu gwo ogw'enjawulo. Nedda, nsaba bajjajja b'abaana, nsaba bassenkulu b'abaana tukakkane tutandike okutegeera ensonga zino mu bulambulukufu era tubenga twogera olulimi lumu. Ekizibu ennyo kaakati abasajja abasamizi oba bakkirwako obuyinza obw'enjawulo tulinganga balokole nti amachachi gameruka, nolaba Pentecostal Church, nolaba Full Gospel, nolaba Healing Power, simanyeno Redemption, simanyeno kugamba nga kanisa za njawulo n'abaweereza ba njawulo, naye ng'ate bakugamba nti baweereza kigambo kya Katonda. Oli nakugamba bw'ogende wa nabbi Kakanda ate bw'ogende wa bujingo oyo mufere, simanyi bw'ogende wa Ssenyonga ate oyo bw'ati, bw'ogende waani ewa Pasa Manjeri, buli omu ng'avumulira munne. Kaakati naffe abasamize bw'ebitu webiri nti omuzzukulu wajja mu mbugayo katugambe avudde wa Kiwawu Mukumbya noga nti Kiwawu Mukumbya yabadde akukolako nti oyo talina kyategeera n'ekimu talina kyategeera n'ekimu. Bw'ogenda ew'omulangira Jjuuko oli n'akugamba nti ate eyo nayo birala, kwegamba n'osanga nga ddaladdala tetukwatagana. Mukwano kale n'osanga nga tetukyakwataganira ddala, so nga emyoyo gye tuweereza mwoyo guli gumu ogw'omutonzi wamu ne bamalayika be abatukuvu, emisange emisambwa emizimu amayembe n'abalongo. So n'olw'ensonga eyo mbasaba muguno omwaka gwe tutambuddemu tubeere omuntu omu.
tutambuze kintu kimu mwe abavunula ebiroto kakasa nti ekiroto ky'omuntu ky'ovunula jjajjawe yamukkiriza oba yakukkiriza omuvunule oba gw'otaddeyo biroto vunula buvunuzi otadde ku mukutu gwo naawe atutte ekiroto kuvunulira eyo gy'otutte jjajjawe gye yakusindika oba okitegedde bulungi Bulamu gw'ogamba okugenda okubikka ettanda ennambiko yazikuwadde nti leeta kino leeta kiri leeta kino oba gwe bw'owuliddemu ekigambo kati nawulidde omu nga agamba mu kirooto ky'oyo omuntu omu mbu maama Naalongo nabinene mbu muganda wa Bulamu kale mbadde nsaba ensonga zino bwe tubanga tuzoogerako bassebo ne bannyabo tugezeeko okwekwasa abantu abakugu abeegayirizi ate be batono ennyo jjukira bw'okola embuga yo n'osimbya abantu layini kaakati awo otandika kuboggola ng'otandika okukola ebintu ebikontana n'emyoyo gy'omutonzi ebintu ebikontana ne lubaalo w'olubereberye so nga tulina okubanga tutambulira mu lubereberye ate buli alina embuga agamba munne nti ye w'amaanyi kati n'olw'ensonga eyo nsaba bassebo ne bannyabo ensonga zino tuzikwate mpolampola nga twegayirira ekintu ky'otamanyi kibuuza akisobola leka kwepampalika Bulamu gwe mukubiriza okugenda abantu ettanda okumbika yajjawo ennambiko ze abantu mubayigiriza okwejjanjaba ku mikutu egy'enjawulo nga mubalagirira eddagala okimanyi nti eddagala lirina kukolerwa emikolo gyalyo nga tonnalinoga ekyo mukiyigiriza abantu kale ndowooza buli kadde nja kubeera nfunako ka tipu apo nga mpitawo nenkolaki nembasomesaamu naye nkakasa ngenda kujja nambike ku nsonga z'obutonzi n'obuzaale n'ensonga za Bulamu ezo tujja kuzoogerako kamalirize bakasitoma bano abansazeeko wano.